mkulembeze mu district ye wachisoko liba sente bebe gombola abachise ku district wa mune sente bewayo batukizo lutalo lw'okubanja bawebwe ekibuga ekinene ekya city okuleta enkulaakulana na gibagala bano baagala beekolere ku nguudo ez'omulembe ekibuga ekiteeketeeka obulungi n'ebirala bano bakulembeddwamu abakiise ku disitulikiti abatuula kakiiko akavunaanyizibwa ku by'enguudo ebizimbe n'amazzi babadde mu kafuba ak'enjawulo n'abakozi ba gavumenti ku disitulikiti wakiso abavunaanyizibwa ku by'enguudo n'ebizimbe mu kubalungamya ku nkola y'emirimu egwanidde okulondoola ensimbi ezinaayamba okulaakulanya ebyalo gye bava n'ebirala bingi abakiso kuli Richard Ssentamu okuva e Kakiri, Zamu Kyeyune okuva e Nansana na Tembo Mire okuva e Kira, Fred Kakooza okuva e Kireka n'abalala bategeezezza nti mu kiseera kino tebalina bukakafu nti banaafuna site gye beetaaga. Tugisaba etuwe site kubanga bw'eneetuwa site oba olyawo bajeti ejja kukyuka kubanga Honorable ava mu Town Council ava mu Municipality bw'ajja wano ajja kwagala okufuna omusaala ogumusobozesa okutambula mu bitundu bye okukola omulimu ekitaliiwo kati wa kiso. Ekisookera ddala ne munisipalite ze baatuwa nazo tebannabaziteeka bulungi mu nkola era nabo abaayo tebatambuza bulungi biki bintu n'olwekyo tukubira gavumenti omulanga etuwe site nga bwe yatusuubiza tugenda ne tuweereza bajeti bajeti eyo tugiweereza ekomawo etemeddwa nga yenkana neka piripiti. Tuwewe site kubanga site yebe ya ne special care okusinga ku mbeera gyebe kola ki gyebe tambula mu wakiso tisuba kubanga obudde bunegira agenzi bwa neka piripiti wakiso ekuze. Ssentebe wa district ya wakiso Matia Lwanga bwanika ategeezezza nti agenda kutukiza olutalo kafungula nkete mu kubanja district yo nefuliwe city. Tewajja wano yadde ekikumi ne kyobolaba kino kintuusa mangu ku nsonga ya wakiso site basaba nebanyawo lyetwogera twatandika okwagitetinga for site mu 2013 as a score of local governance nga maze okula wakiso tekyayinza kubeerawo without that abala ne balowooza twagala site ng'ekigambo tuvimbe no local government act eddira olwaleero wakiso nga bweri because urbanization abantu bansobera gavumenti etaddewo embeera nti urbanization bagabangabe urbanization is created by development okay kakati wakiso okututwalanga rudo district nga tutambulira mu tteeka lya nakapiripiti bagise okay tuludde era nga kyobola abakansalazi mu regime eno kyembasaba nga temunalwana lutalo lulala kubanga wano tewaliwo omulabe wa mulala omulabe waffe central government baga ne bagala ebibuga nga n'amaduka gayo gatunda mu maso naye nga ffe ensonga z'omuwala w'emyaka 15 eyafumita omulenzi w'emyaka 13 ekisona amutta ssabbiiti ewedde zirinnye enkandago abafamire y'omugenzi baagala bwerufu ku nsonga z'omwana waabwe oluvannyuma lw'abamu ku bavubuka babadde n'omulenzi eyattibwa okuwakanya ebyaboogerwako bino byabaddewo ku lwokusatu oluyise ku ssaawa ng'emu eyakawungeezi ku kyalo n'akawuka zooni bye ekisangibwa mu Town Council ye Kajjansi mu disitulikiti wakiso omwana w'emyaka 13 Sadiki Matovu bwe yafumitiddwa akambe akamuse. Polisi y'Entebbe yategeezezza nti yabakanye dda n'eddimu ery'okunoonyereza ku kituufu ekyavuddeko omwana oyo okuttibwa n'ekyabagudde omwana omuwala eyategera ekiseke lya Emirina w'emyaka 15 okufumita munne ekiso n'amutta. Polisi yasooka kutegeeza nti omwana ono yabadde ne banne ne basosonkereza omuwala oyo ne batuuka n'okumukuba kyokka mu kwerwanako nti yeeyambisa akambe n'amufumita era n'afumitako omu ku balenzi bano era bwe yali addusibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi n'akutuka. Omuwala Emily nakigambibwa nti bwe yamala okufumita munnakambe ne yeetwala ku polisi ne yeeropa wabula abooluganda lw'omugenzi eyattiddwa abooluganda lw'omugenzi kawa okuli kawalya Paul kojjawo omugenzi ne jjajjawo omugenzi gy'abadde abeera bagamba nti bino si bituufu n'akatono era baagala poliisi beetondere olw'okwogera ebyakalebule sinakindi baakugenda mu mbuga z'amateeka. Poliisi byebintu bye yayogedde ebyo ebitali bituufu bw'abanga agaana okukyusa ensonga ze ebwe zaali entuufu nze ndi waddembe okugenda mu kkooti okweyongerayo mu kkooti n'ekyensaba asangulewo ebintu bye baayogera ebitali bituufu. Poliisi teyanoonyereza kimala okufulumya lipooti eyo omwana oyo yali ne baana banne abaana baali abaana basatu nga bawerekeddeko baana bannaabwe ono omwana n'abeera nga buli kadde yabakyokoza nga ye mutambula n'ebibinja by'abaana ababbi naye ng'abaana baali tebaali babbi olw'okuba baatambulanga ne bannaabwe baavanga nabo okuyiga nga bwe twavanga ku masomero nga tutambulira mu kibinja.
CBS wetu kili daba mkubana bagambi buwanti bevali no mugenzi mkurumbo omuwala okuli Muhammad Rubega no mulala tegele kisekeri ya junior banyo nyo denti omuwala Emily nabada sonkereza nyo mulenzoyo elanga amuyita mubi wa kuchalo nga bweye werano kumukola kechichamu tuwai tuva kuyiga mizigo sabuni wamuno kutunga ensao kato mwana nanengo gama kwa junior wacho tambla na babi wacho tambla na babi matu na tuvamu na demabega agena buzo omuwala wacho tuita babi Emilia na kwati nyana na jukuba matu kwa Emilia ndonera ya kambe na kafunita matu sime kwanza yintu nudde bwenti je alipo utaitu bela wenyine ngazifuto ina hotel ngabanga bali nakadala kale ngatuba kula kenyanya gulimpa wewe biche bintu ebi matu bamfuta kambe jaja direct jendi ngakute wano namusayigu ikana ngamba junior kanfumise kale ngalinge yeunya ngalinga ata uli abulumi kutyo kunji tuduka kukuduka pake wajja mato obaita tubagamenti mata afude abamu kubatuze ku kyalo kino CBS bayogeddeko nabo bategeezezza nti nyina w'omuwala Emilina ne muwala we badde befudde bakitalo ku kyalo kyabwe mbutufu omuwalo ye kintu kye yakola kibi nnyo kya butemu nnyo tosobola ne mba muyombye ne munno nga muyombye ekyenkanaki mu butuufu obumalirivu obwo buba bw'amaanyi okutuuka okwatoofu mite munno singa yamufumita ku mukono oba ku lubuto bwandibadde busungu n'omwana n'ofuna obumalirivu obukwata muno n'omufumita n'atuuka n'agwa wali n'afa mbutuufu kikwatako ne ku bazadde buli watitibiza bw'otyo omwana gwe ngolowoozo zadde pulezidenti oyina malayika omwana tagambwako bye bivaamu abazadde nino kubulirira abaana baffe omwana bw'abanga akoze ensobi gw'omuzadde n'akutuukirira gw'omwana akoze bw'ati gw'omuzadde oyiwa olina okukola ki okunenya omwana Yamyuko mwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Luko Yesigire agamye nti polisi n'okutuusa kaakano ekyanoonyereza ku nsonga ezo era omuwala ono Emily na polisi yemulina ekiriwo nti omwana yakwatibwa prosesi nti omuntu ateebezebwa okuba nnaso omuntu aisi kwa mudi process ina atwalibwa mu mbuga za mateka ni kwaba mwana akasitaba nga sike miaka 12 ila uwe tutuse ya false information juye mbade nkumye bagalo tegera ku nsongeyo wa inajigubelela mkoti na nsoro kumanya jari in a few minutes Mubyemizannyo timu yegwange yomuzannyo gwa basketball ya Uganda Silverbacks ekomawo mu kisaawe olwaleero okuzannya ne South Sudan mu mpaka za Africa eza Afro Basketball Championship ezindira mu kibuga kigali ekya Rwanda Omuzannyo guno gugenda kuzannyibwa ku saawe emu eyakawungeezi era nga Uganda Silverbacks yeetaaga buwanguzi okuyitawo okugenda ku mutendera oguddako. Uganda Silverbacks yakazannya emizannyo ebiri nga yasooka kukubwa Senegal obugoba 9-3 nayo newangula Cameroon obugoba 8-6. Uganda mumpaka zineri mchibinja da, era ya kusatu nobo ni robu satu, Senegal kule mbede nobo ni robu na, South Sudan ya kusatu nobo ni robu satu, atenga Cameroon ekobe dena kabo ni rokamu. Emizannyo emirala Kenya egenda kutunka ne Mali, Nigeria ya kutunka na Ivory Coast, olo Senegal ya mbalagane ne Cameroon. Ebyonga biri bityo empaka za Premier League ebongereza zidamu okuzanyibwa lwaleero n'empire 3 nga kusawa 10 Burnley egenda kutunkana Leeds United Spurs ya kwambalagana ne Watford kusawa 12 n'ekitundu akawungeezi ate Wolves ya kuzuzumba ne Manchester United Emipire ejazanyiddwa mu kire kikesezo olwaleero Manchester United Manchester City yakakanye ku Arsenal n'ejikomerera goolo wazinda 5 ku bwerere Aston Villa yagudde maliri ne Brentford goolo emu ku emu Everton yajogedde Brighton and Hove Albion omwayo n'ejikuba goolo wazinda 2 ku bwerere ate Newcastle United yagudde maliri ne Southampton goolo 2-2 Emipire emirala Leicester City yakubye Norwich City goolo 2 ku emu West Ham United yagudde maliri ne Crystal Palace goolo 2-2 ate Liverpool yagudde maliri ne Chelsea goolo 1 ku emu Bannaffe agesawe n'obwe gatubika genze sigala naffe ku CBS FM eyobujjajja Zed Joshua Msasi Zinsubu.